Mukyala Sara, njagala kwebaza nti obudde bwompadde oba bwotuwadde naye kati njagala obubakabwo obusembayo eri bannayuganda. Nebaza nnyo mwe abazanyi ba firimu okutujja okututegeeza ku by'ekisiyaga okuva pulezidenti we yasayininga. Tewali yali azzeemu okwogera ku kisiyaga, buli omu yasirika gye yali ne bamukimulekera. Naffe munaye twavuddeyo ne tugamba tetusobola kusirika pulezidenti wabanga yasayininga etteeka ate ne tubimulekera, ne tugamba nti aa kasaye yasayininga ffe katugimuggyeko. Kino si kya pulezidenti Museveni, si kya gavumenti ya Uganda. Kati n'olutalo lw'abazadde aba Uganda abaagala okulaba ku bazzukulu, abaagala okulaba abaana baabwe nga bawasembaga, abaagala okulaba abaana baabwe abalenzi nga bawasa abakyala, abaagala okulaba abaana abawala nga bafumbirwa abalenzi, lwe lutalo lwetukula ekibi bazadde betulwana nabo olutalo luno. Naye nga olutalo luno tuli mu mikono gya Katonda.